mikole jo kuzikira limisi byobulamuzi mali yali bikamutagamba kitanisi ne chama cha misam kulemedwa omusombezi zile masaka Yohana Batista Kagwa Namusanganda wakisa, namusala sinibiamu sobako, atamu amirize mbramu okutakugwao. Kanafe tuenenye, natusabe kisonyi Lorenzo Rizafe, mechitambiro chino chilobe chivomero mukama. Mweta vio kumyo kapuzi idwa lisikandi, nampalo waka mendo ruti nakabiru nabalala. Omusumba Kagwa atendeze mirimu egikoledde omugenzi gwayogeddeko ng'omukyala abadde omukozi atategulumiza wadde nga amaze ebbanga ddene mu gavumenti amusiimye olw'okulwanirira obutonde bw'ensi okulina omugalo biji mwategeereza nti abadde amalirira ku byakola ate nga abituukiriza naye mutagamba abadde omuntu agamba nti nze nyinza kwekolera ki kiri njagala kituukako nkituukeko ntya ng'ate yeewaayo Yomenge chikida minister nuwa chiimba Asi mbaka wakati kilu chasu pita maiga sasi denyo Apulugani mikwano ya mtagamba Ama uye kukusela kumu mbeja na kalima Maria Lubega Gatutuseko ilani tunyurwa nyo Chitaro nyo banafi Ate president jini wadipi no badmawo Omogeze mtagamba muyava Amogede kunga bada kulire guangalie Ato mwezi omuronji Abaganda abajoli abakala mojo banasebei abakristayo abakristo abasiramu baorthodoxi ne webuza nti abanayuganda bo be baliwa ono wetuze okusibula olwaleero abadde munayuganda ddala babo luganda linga bukulimidwa omulagiro ekyali kyabago boogedde ku lwafamiri nga bano basimbye gavumenti okujjanjaba omuntu waabwe n'okusima pulezidenti Museveni n'ebbanga eddene yabakuumidde omuntu waabwe ng'aweereza njagala era neebaze His Excellence ne gavumenti yonna awamu okulaba nti basobodde okujjanjaba mwannyinaffe ono nga basasula bbiiru zonna ez'eddwaliro obuddemu Emengo Busomerwe Ate zikandi obaka busomerwe Dorothy Nankabirwa asimye mutagamba Olwenti kategeze nkulu akata zabadde akoze mu kitundu Gyazaalwa omuliro okumakuma kubana ebyobufuzi n'abantu abalala Abava mu kutta Masaka mutabameruka gwe yatandikawo Era Vice President bamulekwa ab'ennyumba y'omugenzi ab'oluganda mwenna Abantu ba Katonda mwenna bannange n'ennyiike y'ekitalo Ntuusa okubagiza n'okusasira Olwekikanga bakyokufa kwa Honorable Maria Mutagamba kitalo nnyo kitalo ddala. Kusamu nda mutagamba zikidwa mu nyumba erubirira nga bamukubira amasasi ng'emikolo gy'okuziika omukungu bwe gibeera. Eriwa John Bosco yakusakidde Green ku Rwabukedde TV. Ya, kalau kita saling musa,